atende sotuina bankola nkadde. Yes. Ene ya running okumana akaseera yali issue era yali concern beetaagamu entendeka ensomesa empya okubangulwa bwabuze ekibuuzo kiri kimu mutendesi ki gw'omanyi mu nsi yonna nga si mu Uganda nga yali abaddeko okwo ku ttiimu mu mwaka gwa 2018 ng'okuva mu 2018 atambudde ku ttiimu ezisoba mu bbiri naye nga alina omusambi gwe yali abaddeko okwo naye wonna 2018 je myaka nga 5 kati okuva kati nga inayo omusambi gwe yakozesaako ku ttiimu ezisukka mu bbiri nyinza kuwa mu nengati chakabao nyinza kuwa Unai Emery nti yalese pa autores anti yali naye ku ttiimu ezi bbiri zokka ku bila lya Aston Villa ni vila kuka kati kwata bosa yali ku express nabo ako nabasani nabo twala ku vila nabo ako nabo nabo twala ku toro nabo ako nabo nabo komya ku express tuwo mulala nabo ako nabo nabo twala ku gada tuwo mulala timu meka tano alina bya agenda era alina bagenda nabo tuwo mulala abeisa bye mwenyini kwata abatende siwanji kwata gundi bagore nyini we adarese tumuleko oyo kwata yeko aye kwata mbabazi mbabazi kwata senyondo brand na kabara 10 ogegera nti nokutende sigwe gola onoganja onikatulese mulungi aja kunonya omusambi we yawu mule myaka 2 emabega amreze nti why mfunya akali ndenga wali wana le myaka 17 baso bulo kuoma ali nokuja kabone yakalaga nti abatende sio fete bali nabipia batambule nyo kubile likadenti omusajja oyo yakuba gole mukyenda musanvu bamulete era ensonga yato ya matinemu tebi yali ku kesi naleta kochi gundi seru nkuma kuba yali kochi by then nga kochinga kintu kulweza namuleta namusambira mpira yobo lyawo yali asobola okufuna emuvubuka omuto ku myaka 17 namugezesa nafuuka ekizibu okitegeera yaleta mukulu munne yes nti gundi yajja wano bosa yajja ku Gaddafi naleta seru nkuma Simon Peter yakoma okusamba oba mwaka ki UPR wafulumiza statistics za season yes nga Black Star ne Gaddafi bisigade byogere nga Black Star ne Gaddafi baina kuwa mu corporate league nga baina kuwa mu corporate league bato te kya kyabo abasanya basinga kuba abakadde si bakulu ne bakadde kagati gwali omutende soma yagwe bayangide ku ttiimu emu yakaleta baganda be bakulu banne ndozanga bana tudde ku nsonga ya kilabu wetugamba nti kilabu teziri professional kiba kitegeeza administration yes wekidda kidda ku administration yaffe ey'omupiira yes ngeri gye tugitambuzaamu okudda ku club level bwe tudda ku makilabu saago okimanyi nti kumbi buli kilabu gye tulina wano erimu abeerwanyisa mu administration yogera kiri ekisoose kyolumye abakolaki yogera kiri ekisoose abeerwanyisa nedda kyogere aberoga mulingi yatoomesa bigambo wano ku kilabu se 16 ze tulina 16 ku zo mulimu abeerwanyisa aberoga erogendo okulya nti gundi yandoga ogenda kulaba nti ogundu yatudde katebe ako anze sija katula neka tuli kuba administrators tetunaba kutuka kuba sambi tuli kuba abategeerera omupiira ne bagulowoleza kekaliko wayogera nti gundi vira bawangula ligi mu kisaawe ligi neegaana mu boardroom buterevu ate season weyogwa omukuba vice natandika okuvuma president nga season weyogwaekikopoimbati nomupiira ogusema yote yagulaba ngaagenze nagandie president ya taina makulu nakatono era tebasoba twala kibo naye nga yamuwana ngajja okimanyi nti wana Uganda omuntu akulaga ekitufu aba akulwanyisa by the way nti ku club si zaffe tugeze CEO najja nagamba coach ti naye coach amazima genyini abasami bano bawanye betu ebetu edembe coach abe si yabera alwanyisa coach lwacho ingirira kalimu kye manyaga na gamba oba tuige mu administration tuinzo okubanga tu recruiting abantu mu administration nenga tebamanyi role za buvunanyizwa wa ekisoka si ayinakola ki aha
Emirimu jafe. Klabu chiyama. Emirimu jafe wano kumupira. Mm. Yungana. In fact, sina kumupira kwa. Nemi tunde visinga. Tujifuna. Emirimu tujifuna ruaka kwate. No kukola. Tukolela kufeelingsi. So si kukola bila girwa. Ebi no kukolewa. Ntukolela kufeelingsi. Mm. Yesonga luwacho laba ntulusi. Ntukolela kuka uvira nga si oya wawomi nisa. Mubugu memu. Vira ya kukulasi. Nga si oya wawomi nisa wa sambi. Kukula singa tama njiru Uganda kubaga mato wae mubugume muko. Nye lalia lalaba ntindoza badu devo kubuguma. Narigana wadusa. Binji nyo. Kutubita nika katika. Examples zinzo kureta. Yes, examples nyingi. Na kunye nyo wako kuku club president. Yatuka kumupiro gwawe. Na henga kulisti ya traveling squad itali. Kone wamuga noko yingira. Na itaba sami na bagaba vimu chisawe. Mupira gwa Uganda Cup. Ngaguli na ku TV. Kila president tayari ku list. Yes. Ya squad e travelings. Yes. Na jukira timu iyo kwawe ewa abagenyi abataziza. List yaba tu ibaze nabo. Ndio no. Kati munango ze toli ko kulukalala. Obwo lino kusasula of course. Yes. Okuja ko ngato mukuru muno ya kumanyira kanti amumuleke. Oyo mukuru munange. Kunange yakuba simu ndi abona bakomewo. Timi ya ngebeo. Kwa kili today tugenendo la vile episode malaba. So, administration, echari wansi. Yes. Wetufa kwa administration, administration tetugenda kugata kwa butendes. Butendes tubuteke wa mutekiniko? Tuja kwa gira kutekiniko. Tekiniko ya. Yes. Na ite naba kubeda, okay. Tenaba. So, hivi hivi ni. Dona nyo nyo. Hivana nyo. Atele, nilimari lizangariko sawa sambi. Tu ble ninge nyaba sambi wafe. Okuta wa profesor. No gamba, akati kati. Kankwe bintu bino wa manga. Okubiba okuba kwe miyake Uganda. Bakulu kutimu kubiba kukola. So si wasambi. Omusambi tasola kuhimi lida iye kango mungu na bemiyake. Neda. Bakulu iba chukola. Awasambi okusambo uvi. Omusambi okubanga tamani mupira. Tamani kusiva mupira. Batendesi. Aina abantu be. Batendesi. Agala batandike. Yes. Timu okubanga mpira kwe samba tegunyuma. Batendesi. Omutendesi, okubanga atendeke vita tegirekeka. Bakulu banu kutimu. Anaizo ingira munsongeno poli? Katonda. Yekabe tulino kusaba. Atutase. Tewali chidara. Kumanga. Tewali gezi lionadi inza kulebuka. Egezi lino, elisoka, tulino kufokasinge nye kumpira guwabana. Echituwa chogira. Ate, kumpira guwabana, tugujema batendesi wana abakulu. Tufune batendesi wana. Tuna batendesi wana. Bato. Bafune ezonotisi ezomupira oloza passion yobutendesi mu Uganda ri ku percentage chi passion yobutendesi kati egende linya olwensonga ndi omwana wa miaka 25 omwana watugamba nti amale university kwa 23 abata chaiga yes kati tubadde ku average rate ya miaka 25 okugera mbutendesi no like ngofunye passion eyo no kwa 25 kwa 25 utani omanyi otuka kwa 25 okota ndi so kumanya kitufu ndi ngano wende nyizo kwa sijja kusobolawo kangezeko wali kangezeko wano and by the way wali Uganda basambi basingo kuva ku mupira tuga nyo ku mupira nga tuchali olwebizi bebitali bimu to watumiza ko chali wo liwo South Africa ekulumba na ina yo chali wo South Africa so bintu binje bitu yes, ku mupira injuries okusoma ne bilala so wobando sazo kupata kali anti ya mupira ya mupira either salawo ntu wemalizo okugusa mangira kubera mutendesi oba ngenda kubera mukulembeze kubo solo kubera CEO siku hii yango samba by the way kateteka lya ise I think olino kubango woli na diploma oba level 2 ya famako okukiriza okubera CEO batu yambi yona batu yambi kakati lwa kubanti twako nemu kono buzibu mu kusoma kwa batendesa ne kwalesa wa kaweba ne kali okakajja ke kwa yogera ke juice yes wali badenga ne sawa zino omutendeso wa kafu etakirizi wa kutachi laini kubanga batulaze ntera nabo era chenkana bebanga babula by the way tuline ekizibu wana okimanyi abatendesi ba CAF basinga okutaba na mirimu lwaki lwa kuba bagala sente nyingi obatu achi nyonyola ko ne wesanga nti aba CAF B basinga okuba na mirimu ne bakubanga basobola okolerawo Mumbera yonna. Mutegi wana kuganti njagala obukadde anazi gene tekniko timu yange. Oyinza okwesanga nti baba zaayinza okusabawo obubiri. Je atu ala kalimu oluvanyuma atandika okusembeza mpola mpola mikwano je gwade yensanga gwade yekinana mutambule okukananga budget limukadde nga 10 eya technical team yes so
nga tugenda mu maso wabiwaga amateeka agaja by the way njene wa even usaji agade ya kumanga tuweza ya tunafia ya tunafia za mnyo tuweza watende sa makumi ya satu abali na kafu e kafu e bali nga ndoza satu mkaga ni abali nemi ni mtebawi la kumi kwa hivyo asatu plus kwa wati isa de wia rega seko kwa taina milimu mutebi taina mulimu gundi mayanja taina mulimu Nde taina mulimu kwa huzi zo isa agiria chivuzi chamu semu vi ti kumbere vadeo ogenda from ogenda Tanzania uloza timu chi yo inzo kuwa mkisa yes tadita nana kuchimara yu ngeenda umula ndoze ule by the way nashilala miagano tuleko kogwa tulea walimu webuze nduwakia watende siwa fitawafu na milimu webu chiva kuchi kuruwakia watende siwa fe tewafu na milimu webu ya sende wa wadewa mutide Tanzania ya bada udala mbiru migo java deminje yukusaza kwa timu ya wane by the way utinege wakua sichirunji chakule duwa tuchivu milira sichirunji kuwa timu yoneso mbolo kusaru wako kusaru wako mumbere yona ya sote chava de chirunji however tuwe uze luwa chava tende siwa fe tafu na milimu wenu elago ulia genze wera wa genze Somalia Rwanda nienga tuina timu tuina kakati tugeze simbe jeti yoku banti ya labarobatini yo Nota la wabatende sivalala wana. Ngemlavide Uganda. Kwa wabatini yali mu Uganda. Yange liyao. Wachi ya lava ucho umusambi. Nela wa gundi yono. Gifti. Ya kagenda. Yes. Gifti ya bado muti. Muliji. Mwuli wabatende sivalala wana. Baida echa gifti chitu proving that dala. Nti walue echa mechiri wana. Yes. Echa gifti Fred. Yes. Okwe gata kugundi. Kuyanga. Chitu la gira dala nti walue echa mechiri wana. Feche tamanyi. Yes. Ala sambi tu walina. Nete tulina wabatende si. Wachi wate wasambi wafuruma, na watende si wafurume. Bungereza, abasambi wate wafuruma, watende si wafuruma. Chiawe. Si warunji. Abasambi wangereza si warunji, abatende si wangereza si warunji. Edo musambi wafuruma, discussion ya mani. Yes. Tatu swa. Chokola manti ya wamba agenda batonte kato, musambi nge judi beli nyamu, tasamba nko kumu Premier League. Yeso ngachari kumabili kati. Ok. Nti, abaspana, basambi wate ambula na watende si, tawari na waitari wa satu kusemi final za Champions League. Basatu. Yes, kubatende sabana. Abana. Nga kuliko muspano umuna waitari wa satu. Ensonga zineze Uganda tezitera kugwa. Tufune patu. Mande tunde. Tuleseyoji. Tulino kuogira kubatende sabana. Oda tuogira kuchi. Tuchari na tuwade kuintro. Ensonga tuwende. Tori mumativu. Tatunagana kuwa kona wetu wabande. Tudende. Eda tukumawo. Tudende kulomukaga. Lomukaga tutubwe una songa. Katude kumande. Tude kumanga wanyizo kwa ngala na abagobeddwa. Polya. Wali wanu wako babantu ngate bana abakubani zeyiringa nakamanya akaba. Inga bagobe wende. Nga baba gobate bana bani zeyiringa. Wali wono mu kati nina photographer yange ba mtu ala naku ebifananyi. Na ali nsindikirako. Ne bamukuya nti wali lisangule mu nenge wange byatu sedda. Na iba kuzabi kuzaba. Oko isa angula. Woto liwa buza. Ya kuwe mifana. Ya kuwa nivyo ilinga mudende. Nungule simu. Ntivi isa angule mu. Neko lede na biyatu usede wa mkono we. Neko kati wane oko isa angula musasule. Kwa isa angula. Asinga wane chokola. Sivu. Wanu wa mwela yari mujia munga dayo. Yaja na asa imi inga mlichimu yari mujia munga wange wa Antoni. Tuu. Owaye. E namba ya pegi isa angule. Toja kora. Arobo kubasa mwela za transport. Wale ugeba soweza transport. Nya uzanti wali neri hindi tukuongele transport. Zopo ya matia. Weekend ya nune. Nange. Tuyanziza tuyazege. So nga ze Uganda. Zogero seka. Nengo urumi kumutima mungi. Awudete tuina. Katu mziko programu eno. Nepake za UFA.